Twebaze amansi n'emapeera abaali tekitangaala kubanga singa temwali mmwe tetwandifunye bannaddiini olwali tulikiteredde bannakaloli brothers bagenda okukuba ebiragaano ebyolubeerera ate abalala bajaguza emyaka 25 nga baweereza omukama ng'omusumba w'e Masaka John Baptist Kaggwa yagenda okukulemberamu omukolo guno nkwaniriza kuwulira eddoboozi. Ngutulize ibango lutukuvu
Eu não sei se você
Omusumba yennyamidde olw'abantu abatyoboola ekitiibwa kya Katonda ne batuuka n'okukyusa amannya abasabye beddeko. Katuwummulemu naye bwe tukomawo, tugenda kulaba ba brothers bataano nga bakuba ebiragaano byabwe eby'olubeerera, ate babiri bagenda okujaguza emyaka 25 era nga bagenda okuddamu endazaano zaabwe.